akakiko ka palamenti akakola ku byokwerinda n'ensonga ez'omunda olwakaliko abakulu mu bitongole by'okwerinda bekasisinkanye bano bali mu kunoonyereza ku kye kiyinza okuba nga kyaviirako obuzibu bwe Kasese akulira amagye gye Katumba Wamala y'omu ku bantu akakiiko bekasisinkanye ng'amaze n'abaka essaawa bbiri nnamba n'olwaleero bannamawulire tebakkiriziddwa mu kakiiko kano ng'akakiiko bwe kayise kagali kabasisinkane mu kyama Katumba abadde omu ne minisita omubeezi w'ebyokwerinda Kanu Charles Engora kyokka nga bafulumye mu kakiiko Katumba aganye okuba ku nkyayogera akakiiko ke kamu era kasisinkanye minisita w'ebyokwerinda General Jeje Odongo abakulembeza mu poliisi okuba Desmond Mujenyi n'omwogezi wa poliisi Andrew Felix Kaweesi ssaako ne minisita w'obutebenkevu Gwanga Enos Mukunde tusuubira nti bwe tunaagenda e Kasese ne twogerako n'abantu ab'enjawulo n'abantu abaakosebwa oboolyawo tujja kwongera okumanya naye ku ssaawa eno tetusobola kkakasa wabaddewo ebiyitiŋŋana nti mu lubiri lw'omusinga mwalimu abaana mu kiseera we balulumbira naye nga nakati tewamu amayitire gaabwe kyokka minisita w'ebyokwerinda Jeje Odongo agamba nti temwali ono era ategeeza nti abakwatibwa n'abalumizibwa mu bulumbaganyi buno ab'ebyokwerinda babalina era nga bakusimbibwa mu mbuga z'amateeka baabaka abali kakiiko kano betwogeddeko nabo badde tebamuka bulungi ku ebyo ebadde mu kakiiko gulo tufuna emiwendo gya njawulo egy'abaakafa direkita wa CMI yagambye abantu 64 honorable Kiyonga yagambye abantu bali mu 500 and above honorable minister state minister of defense yagambye 74 honorable minister of internal affairs yagambye wafa abantu 14 police Mr. Andrew Frick Skawis yagamba 64 ndoza mwamuni so kikulaga nti wekituuka ku bantu bameka abattibwa teri awamuwendo mutuufu balimba bonna yes waliwo essuubi ddene nnyo era kati embeera simbi ennyo e Kasese nga bekiyimiridde mwerala nnyo it was informative and since we're investigating we're still waiting for the details